abalonzi muli babi nabakyawa muli balogo mwina n'amayembe kuba obululu bwaye bwonna n'obwana bange saalaba ku bululu n'akange kennyini nanyenyako mu kisero we nalondera nga nkalabamu babi babi neronda ne bakalina amayembe babi na Kampala Central njagala okuyozaayoza Honorable Misa Kabanda olw'okuba nti awangudde ekifo ky'omubaka wa Kampala Central. Njagala kweyamanga bulijjo tubasomesa nti ebyobufulembeze oba ebyobufuzi si mulimu wabula kuweereza. Wabeerawo awangula n'awangulwa mu kuvuganya, era njagala kukkiriza nti maama ate jjajja waffe otuwangudde. Honorable Abraham Luzi bw'atyo we yavuddeyo n'akkiriza ebyavudde mu kalulu nti baamuwangudde, era n'agamba ali wiringi nnyo okubeera nga asapootinga oyo eyawangudde. N'akitujukiza nti obutamulonda by the way okumulonda oba obutamulonda kiyamba ffe mwe muba mwagala okumulonda kiyamba ggwe oba tomulonze neera still ye tafiirwa. Ye yagamba mbu alina omulimu unlike other people abajja mu byobufuzi ng'ate tebalina mirimu wabula nga banoonya mirimu. Ye yali azze kuweereza tu. Yali agambye munira ne parliament by the way tebalina nakubawa ezo miliyoni 2 ez'emmotoka ze babawa ye nga tazaagala. Ekyokubiri ng'omusaala gw'abamemba of parliament gwe bagamba mbu mungi nnyo, ye ng'agamba baali gusalidde ddala paka ku miliyoni 2 so that omuntu abeerayo nga miliyoni obubiri obwo bumuyambako jasi buyambi wabula ng'alina okubeera n'omulimu gwe. Musajja wattu baamuwangudde baamukubya akalulu ate kunono yabakyaye nnyo abalonzi. Actually kateete ka vidiyo akasoose kamunundi guli eri nga si keekubwana e Kampala bye bamulonze e Kampala oba we yagudde e Kampala kaaguli omulundi ab'emitiiyana sagala mu kitwalo obi naye ekirungi ekiriwo abantu bakwagadde, ekirungi ekiriwo yes bakwagalidde wadde twabadde na kibiina pate yonna yonna gy'wabadde weesigamiddeko. Nene era wali wa Museveni Honorable Luzi yali wa NRM yajja independent naye ye ng'omuntu nga wagira NRM. Ekyo tukyogereko. However nga talina busungu eri politician yenna oba wa kibiina kyo oba wa kibiina kye, ensonga kyo bamuwangudde tayinza kuddawo ate bannange bampangudde banzibye mwampangudde naaliyo asaavinge bulungi bannakampala.